Ya kati ekisooka njagala okwaniriza mannyinaffe Goleti na Mugga oku mu parliament yatene ku forum ya feno olwaleero ku telefayina n'okwebaza emirimu gyonna of course ngombaka parliament gyatandise okukola mu mawogola n'abaka ba parliament abalala mwenna ekya n'okubalamusaako mmwe abatulaba bulijjo abateka ekiseera kino ne mubeera naffe ku terefayina olwaleero wiki eno ntambuddeko wiki ewedde naliko mu bukomansimbi njala okwebaza abaana bukomansimbi mwenabe nakyalira famiries ndowooza nga 40 ku programu yaffe yakisoboka ate era ne ttiimu yonna yateekateeka ssebo chamani mwanje chamani wa National Resistance Movement wa district eyo RDC mukyala Senkungo ne ttiimu yonna gye mwakwanayo omulimu ne famiries zonna ze twakyalira abalunda ebyennyanja abalunda enkoko ttiimu ne famiries atuzaamu amaanyi nga ndaba mwina kimusobola okukola abebukomansimbi njabo bebazaamu akenjawulo mwambusulwa kwekuuma wetlands district ntunonyo ze ngenzeemu nga zisobodde okukuuma ebisenyi ebyo entobazi bukomansimbi banjawulo nti balima emwani ne zikoma ku lutobazi n'osanga olutobazi baluleseewo so njira bebaza of course ndowooza mwami Chairman Kateregga ngakyaliko ne bakulembeze bannaffe bonna Deo Kiyingi n'abalala ndowooza muteekwa okubanga mwakola omulimu munene nnyumba nabukomansimbi kyansanyusa nnyo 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 of course Masaka nabaddeyo ku mande ennaku z'omwezi 29 ndowooza nga 3 za ku mande ewedde nasiiba Masaka naye niko kutambula ku saawa 2 ez'okumakya okugenda nga ndabira ddala ku famiries zino ki ekyaliwo ekisooka njagala okusaasira bannamasaka mwenna n'abantu mwenna okutwalizaamu bannayuganda kubanga newankubadde okiwulire Masaka naye obunkenke bugenda wonna teri muntu atedde kwabwe awulira nga kiri Masaka alowooza newuwe enkya kisobola okutuuka mwami Lutamaguzi abadde ayogera wano n'agamba nti batta Baganda I think olulimi ng'olu si lulungi nnyo ku nadda ku terefayina yaffe yes kuba anti njagala kumugamba nti asooka agende ku ground alaba abantu we batta mwami Lutamaguzi ekyayogera kya bulimba tebabatta bantu Baganda nti bazze kutta Baganda actually famire nasookamu yali omwami gwe batamuta yeye yali musajja yes yeye musajja yeye yali musajja bwe nababuuza musajja ali mpaka si yajja ava Rwanda asula wa mwami musajja okulinana ku kigaba dakola ku kigo era nga omwami waawo mwami Yasini yamuzimbira akayumba ku bbali ekiro awulira munne baali bakawukana n'awulira munne gwe baali bakawukana endoza baali bava kunywamu katono n'amuwulira nga bamutulugunya gwe baali batulugunya nga naye kaleekeezi n'agendayo kati wagendayo oli bamukuba omutayimbwa gumu n'adduka katono bwe yajja yeeye ne bamugendako paka lwe baamutta family ndazo naze na actually 80% of families zinachalira ngabo manyi Masaka Uganda twafuka mawanga magatte tusobola kuwera no statement Uganda batta Baganda bogama nti batta abantu ba Buganda I can accept with that ne Buganda nti batta Baganda I think mwabi Lutamaguzi statement sintufu abantu bana abagenda okujja okutta abantu baina ebigendererwa byabwe ngebigendererwa byabwe nze kyendowooza ekisinga kwe kuba nti bakyayisa n'okuteekawo embeera era biga nti it's unmanageable mu Uganda gavumenti n'ebintu ebigenda bakyayisa gavumenti yamu gavumenti bakyayisa gavumenti so teri muntu yo muntu yena gwe basanga era kyendowooza mu kusooka bw'otunuulira famiri ze basooka okuttamu abantu zenatuukamu basanga abantu nga bava mu bbaala ku olwo ekyalo ekyo bakitaka abantu basatu abantu bano abaali bava mu bbaala kubanga newankubadde twogera ku kafyu kafyu mu byalo byaffeeyo ebadde yakoma nga bantu begendera ne mu mabaala gaabwe ennaku ezo nayi nsuze mu kyalo ne mpulira engoma kusanga 8 ekitundu ŋŋenda okulya engoma zivuga ne mpita mwami mutamani wange abeera waka ne mugamba engoma ezo ze mpulira zivuga ki nti feeno n'emikolo gyaffe kati tukola emikolo so abantu bano batta abantu basatu ku olwo batta abantu basatu ku kyalo ekyo omuvubuka omugo baatuusaako obulabe yali gumulago bakuba omutayimbwa ku kyalo ekyo gwe yali waakuna yanyonaga nti twali tuva kunywamu naye bano bazeeyo olwokuba nti baali tebasobola kudduka
nzi bubanku omutayimba guno mu mutwe oluvanyuma nze nenziruka ne bannaffe banabala ne babatta era nabo genda okubatunuulya ngera balinamu origini yaabwe si origini jaga nti bagoberera busuulu bagoberera Kiwanda bagoberera lutamaguzi no fenna abantu omwo babasanze lwomushana obasanze Kiwanda obasanze Karekezi bonna babakolako so statement ya mwami lutamaguzi jafulumya nti bagoberera baganda basebo ne banyabo ekyo si kituufu. Ekigambo ekyala ekyogeddwako just leaflet sizino nga mwanyinazi wabadde ayogera ab'emitiana abasuulidde jjo era mbadde njira bange tambula ku social media ab'emitiana tuva ejindi tugenda kujja wano of course waona abantu abakikozesa olw'okutiisa abantu waliwo abantu abamu abalina omutima omubi n'okwagala okubaako kyawandiika naye abeekukyateeka mu kitundu kati kyenjawo okubakubiriza nti buli gye tukoma okubikuliriza gwe n'olaba ekipapula n'otandika kiweereza ku social media n'okono one baagala kuteekawo okutiisa n'okuteekawo entiisa mu bantu babiwandiise ntujja ate ne bagenda awamu eyo naye njagala nkubuulye mwami Busuulwa ne gye batabiwandiise wanje atuusi ne bagendayo ate nje babiwandiise bangi ne batasobola kugendayo kubanga okusinza kutajeti bali bagamba nti bali bagala okutta abantu basatu actually bali bali ubinja mwenda nenga buli kabinja katta abantu basatu every day mu kibaluwa kyabwe kyasooka kati ekiri e Masaka ekiri no of course security egenze ekiremesezza kama tewa na chikola. Yes. Mwanyi naze chabada yogera konti security twagira bye lwache mara kutu lwache genda kati ngaba weza 22 no. Ni wankubadde wala minister wa security nga agenzi nola balulinga Kiwanda agenzi nencha haji kibonga agenda akusani kasenge agenda tetutegeza nti bagenze kuolu because presence ya government yeri wona even before you see the minister tekeda nti okukola kwa police oba okukola kwa bitongole byokwerinda kuina kukola nga poli, nga minister maze kuja wabula nange of course siri mu mativu nachi nokubera nti no abantu batuka 22 amakumi abiri mu mukaaga nga sinalaba maanyi ganja ulu nze nali nkolere kalamoja nga resident district commissioner mumbere fanna bwe tujitwa kolerangamu nosanga walinga basaba bantu munana abantu onaku na sok gende RDC nga okumpo bwa RDC nga ngenze kalamoja na batta bantu munana mu town ye Kabongo 8 people in one night. The next day natandikira o my groups so formulating a groups zange zo kubyalo egundi groups za of course nibangamba kino kiba nenga mani wankubadde kibadde kibeerawo nemba de sinna jawano now I must make a difference so basabone banyabo ekimu kyendowooza nti muli ate eribbira ekitufu kye kiri nti temubamu muwanguzi mu kiseera kino kye tulimu kiseera kya waliwo abantu bangi abamu balabe bagwanga eno banyiza n'okubanga si bannabyabufuzi bano betulowoozaako betuli nabo bagoleti baluta maguzi n'olwo n'abantu balala bangi abava n'ebweru w'eggwanga batayagaliza Uganda eno kugenda mu maaso so ekintu kyetutera okukola kati kwe kulwana kyonna ekisoboka okubanga twejja mu kino okay. Bwe tunatandika okwesongamu eno wano fekka tujja kwejjukiza nga ekizibu kino kitulinnye ku mfette nze mmanyi tusobola nnyo okukirwanyisa tusobola tyo kirwanyisa ekisooka we must make everyone nga tu community eyo natu inojifula police yapita community policing buli muntu okubeera nti afaayo ejino kayikola ya yes. Bimba wano byagaana not byagaana of course awomu tebyagaana that's why awomu byakola mwami lutamaguzi badayogera wano ku nsonga ya arrow boys I'm an arrow boy myself I went and trained under arrow boy I'm a trained person mu under arrow boys and as an auxiliary force walumba koni yes konyinga mazo kuingira teso na saba president I went to atiridi I was trained by brigadier general Kayemba for 8 months netulumba so chemanyi nti okuzira le force na maji ama gayamba kujeri awamu na temugenda bugenzi katinga goti musoga bane tubawade torch mutandike but natandika bwetu tyo nti mutandiko okutambula tujja kutandika abantu nga betomedde bano baveno so even mu byalo babera bakola kino polisi yino kuchikulembera kubanga embate mukikozewe muto bano bajja kwa baveno jukira nti bano batambula na majambi abakuma na bano batambula na majambi ojja kujukizanga ataba ntu basinkanye ni battingana right. So bwe kiba kya kukola mu byalo byaffe nacho china kuba organize of course ki eh wado batwara serious tugenda gwana no buto kutambule iduke it serious I mean these are leaders bande manyiti batwara serious rachi batwara serious okay bwemba these are leaders ate bakama ba member ba parliament I take them seriously never kuchemba government never mba mwandiaga dok chikola zendo the best way to chikola kokola ganira wamu ni security forces kubanga bo building anogamba
kati nze abantu bange bawadde amajambiya tojja kumanti ne ku nsonda y'ekyaleri nabo babawadde amajambiya kyekigenda okuddako abantu bano bagenda kusinkana ate batemagane nga balowooza batema babijambiya na bano balowooza batema babijambiya so kyetusaba poliisi n'ebitongole by'okwerinda natambudde ne bagiso onajje natambudde amagombola go nabadde ne bagiso nabadde ne bapiso nabadde ne babiso yonajje natambudde ebyalo byonna era nga bambuulira kino kyaliwo bwe ki kino kyabadde bwe ki kino kyabadde bwe ki kyemba saba basebo ne banyama line eggwanga lyaffe ffenna kino si kyekisookeddeko bino tubirwanyisizza muteeso tulwanyisizza mu ekaramoja tubirwanyisizza actually ekaramoja twabirwanyisa ng'ate kumpi buli maka gayina emmundu but NRM has disarmed almost emmundu emitwalo munaana okuva mu karamoja almost every family mu karamoja ayina emmundu ne tuzibajjeeko bano abaamajambiya n'abitayimbwa tusobola nnyo okubalwanyisa kye tusaba era kye njagala okusembayo na kino nti tuleke kifuula nnyo kuba politics ne bona omuteeka mu ffenna abantu bano tamanya na muntu gwe yalonda maybe bayinza okuba balonda NRM bayinza okuba balonda NUP oli omuntu agenda okudda okutta omuntu ekiro yaanoonya mukadde abeera yekka kyensembayo okubakubiriza bannamasaka probably kwe kubasaba nti nga tukola bino byonna kati mutandika okukolawo local arrangement omukadde asula yekka mu nnyumba wakiri bo n'abazzukulu bo bazzukulu basatu bana bagende bagira bakuuma mu kadooli bwe kibanga kiganye mu kadooli mujja mu kyamuli jya mu nnyumba yika kubanga kyennalabye teriyo omuntu gwe baasanga mu nju nga basukka ababiri ne bamutema omukadde omugwe nasanze gwe baatemanga ayina buzzukulu we baalinda buzzukulu we ne bugenda bulaba omupiira across bwali bugenze okulaba omupiira bwagenda okudda basanga jjajja waabo ng'enva mu ffumbiro ng'aziyingiza era naye kirabika nti baamala ku lwawo ne balaba nga buzzukulu bwe buvuddewo so kye tulina okukola nti tulina okumanya nti kati enswa bwe kyusa amaaso naawe okyusa envubu tetuddamu kukkiriza bakadde baffe kusula mayumba bokka naye kyemmanyi kino ekintu tugenda kukirwanisa era tugenda kukiwangula okay ye Dr. Kiwanda Godfrey Ssaalongo njagala kujjukiza Fabulous Freeman Hypermarket semaduuka wa mulembe ali mu kibuga Kampala genda mu paaka empya ku kizimbe New Park Mall.